Empiira gy'essaza gyeyongeddemu ebbugumu oluvannyuma lwa Fufa okuwayo empiira 10 eri abategesi b'empaka zino. Ku gino baweereddwako empiira 5 mu buliwo ate emirala gya kubaweebwa ng'avudde mu bibinja. Bw'abadde akwasibwa empiira gino minisita w'ebyemizannyo Mengo ekitiibwa Henry Ssekabembe atenderezza nnyo enkolagana eri wakati wa Fufa ne Mengo okuviira ddala ku pulezidenti wa Fufa eyasooka Ssekabaka Daudi Chwa II. Engeri yokka yatuyinza okusitula omuzannyo gw'omupiira mu ggwanga lino kwe kukolera awamu, kwe kumanya ebyo bitugatta mu association ez'enjawulo, ffe ng'Obwakabaka ne bannaffe bonna okuviira ddala wansi ddala bw'amagombola mu masaza n'ebitundu eby'enjawulo okusobola okusitula omuzannyo guno ogw'omupiira. Wano era bwasinzidde okukunga Obuganda bwonna n'emikwano gya Buganda okujja okuvugiriza Omutanda ng'aggulawo emipiira gy'amasaza ku nkomerero ya wiiki eno. Njagala okusinziira wano ku kitebe kya Fufa okutegeeza eggwanga lyonna Uganda, Obuganda bwonna, Ssaabasajja Kabaka wa Buganda asiimye ennaku z'omwezi 7 okulabikako eri Obuganda bwonna n'eggwanga lino mu ssaza lye ery'ekabula omupiira okugenda okuggulawo empiira gy'amasaza mu ssaza ly'ekabula kabula ayambalagana ne Buntu. Ate pulezidenti wa Fufa Engineer Moses Mawuga ategeezezza ng'ekibiina kye bwe kiri ekyeteekefu okubangula baddifuli bonna abagenda okulamula empaka z'amasaza. Tujja kuleeta abasomesa abasobola okubayamba bakulembera ekintu kibategeerera ddala kuba balina obwagazi olaba nga weebuli naye oluusi kugenda n'otunuulira nga maybe enzirukanya y'omuzannyo bandibadde babanguddwako ne twavoidinga ezimu ku sins n'ensobi ezimu oteeka n'okucommercializinga amasaza ago okuba nti gasobola okukola ssente. Tulabira ddala nga waliwo potential okukola ssente naye oluusi okubangulwa kuno kuyinza okuyambako kuba nti abantu bano basobola okwongera okuyingiza ensimbi. Mu ngeri y'emu Magoga alabudde abo bonna abagulirira omupiira nti kino tekikoma kuzingamya muzannyo guno kyokka wabula n'abawagizi okukomya okwesiga ebyo n'ebivudde mu mupiira. Ono alaalise nga bw'atagenda kuttira abantu ba kika kino ku liiso. Okusiba emipiira oba oli awo n'okugulirira mu mupiira. Ekintu kino tuli bakambwe nnyo ku kyo nga federation era n'okuviira ddala mu FIFA kyokka olaba nti akakiiko ka ethics and integrity kaateekebwawo ate era akakiiko kano kamaanyi nnyo nti tukola ensobi n'okola ebintu byonna ebisobola okutwala mu maaso g'akakiiko kano kuba kalina obuyinza bungi nange pulezidenti wa federation kalinako obuyinza. Ono era akunze abantu bonna okukola ebintu ebikulaakulanya omupiira okusinga ebyo ebigenda okuguttattanya. Olivia Nakate, WBS TV, Amasunsule.